Mukwano atulaba kumukutu gwaffe guno nkwaniriza kumukutu gwaffe ogwa Ugandan lifestyle. Bwonda bandonga nyingiddewo manya nti amapenzi gaba gaguse. Kuba twalayira okukutereeza mu maka, okutereeza omukwano gwammwe, okubalaga biki mulina okukola, biki bye mulina okukwata, mukyala w'olina okweyisa, omwami bw'oteekeddwa, kiki ky'olina okukola ne ky'otalina kukola. Katundu kaffe kano akamapeesi. Mu studio zino siriimu nzekka, ndimu n'omugenyi wange nga sinaba kubuulira mugenyi wange oba mugenyi wange kweyanjula, gwandaba omulundi ogusoose bampita Becky Brisson Nakibuuka Mapenzi. Mapenzi bwe nvaako njagala omugenyi wange abeeyanjulire, ababuuzeeko, ababuulire y'ani, avudde wa, tumuyita tutya, ssebo tusanyusa okulaba. Nkale mukwano, nange nsanyusa okusanga. Amannya gaffe. Yenze Anko Daddy. Anko Daddy. Linnya lyangu. Anko ate Daddy. Yeah. Lwaki? Abakazi bakulabanga ki Daddy? Daddy. Kuba kusuuta. Kusuuta. Daddy. Kati Anko Daddy lijja nga liva mu bikolwa. Bintu by'okolera abantu. Nabo ge manya ge bakuwa ne ngamba nange kantwale. Kugamba atyo kuyita Daddy. Akuyita Anko. Kakati abantu ne majja olw'okubona ayita Anko n'ayita Daddy ne baga nti Anko Daddy. Kati gwe nawe n'oga nti ze Anko Daddy. Lwaki si kojja? Kojja kya Luganda. Naye tuli mulembe gwa .com. Kati kiba kikwatagana. Kiba kikwatagana. Waliwo bw'okyusiza mukyusa lulimi. Anko Daddy. Sometime kuwuliranga oli muntu wa luzungu, kuliko abali abasubscribinga ku mukutu gwaffe guno nga ba luzungu, osobola okubambuulizaako mu luzungu obakulire n'amannya. Okay, to all our subscribers who cannot understand Luganda, I'm Anko Daddy live. Wow. Omukutu guyitibwa Ugandan lifestyle, osobola okugamba mukwano gwo n'asubscribinga, osobola okudownloadinga videos bwaffe n'oweereza mukwano gwo, n'abaako byalaba, byayiga, byasoma, byekkaanya ebintu eby'enjawulo. Anko Daddy, olwaleero kiki ekikuwaliriza okujja otukyalirako? Totumye weesitukidde. Olunaku olwaleero njagala abakyala kapakeji kamwe. Murudde nga mumanyi obukodyo. Naye obukodyo buno obumanyi, omanyi ekibugenderako. Mwetenda na bukodyo, ono nze nnyina akakodyo kano, nze nnyina kano, n'ono alina kano. Naye okimanyi nti buli kakodyo. Nve ndiirwa ozimanyi. Omanyi nve ndiirwa. Ofumba emmere, n'oteekako akawuuwo. N'osaaniika. N'osiba. Kugana eggumira. Eggumira. Naye omanyi omuliro ogugikuuma ku kyotaawo ereme kukona. Nkutegeera. Ye bwejja. Omanyi okugiboobeza. Bw'omala oginyiga ogizzaako otya. Amaanyi ago gaba ga kigero. Gaba ga kigero. Buli wamu. Saidi ki? Saidi zonna. Kati tutandikire ku mmere. Ku mmere. Nga tusaaniika emmere. Omaze ogiwaata bulungi ogitadde mu kibbo. Otaddemu endagala zo. Eminwa gino bw'oba ogiteekamu, olina okugisengeka. Kojja totuyisa wala nnyo. Tugendere ddala wali. Nti bw'otandika mukyala. Tugendere ddala wennyini. Kubanga eriyo omuntu atamanyi kusoma byangero. Okitegeera. Nga ne mu munyonyolo otya kyeka. Leero Bekia. Saakategeddaako. Awo wennyini we tuba tutandikira. Topa kukakujja mu ngoye. Empewo egenda kukwata. Omukyala. Omukyala. Ne bw'aba musajja. Kubanga bw'oggyamu engoye ebbukumu lino temperature ziba tezinnaba kubeera used. Zaabombi. Mwembi. Musajjaza nnyimu awo. Anko Daddy, nnyinza okuba nga njagadde kunaaba, nva kunaaba. Sigenda kuva mu kinaabiro ate nziremu nnyambale
Nkwa gane sige bzigo nyambali nga gendo kola kwa chumun chiteke mu. Pachinu kuba. Ichintu chino. Tugeze nze ndi kumuliango. Tu ingi de mnyomba kati. Fembi tuliago. Babidi. Ngate tunagenda mchina habidu. Tusoka ni tuzanya mwa. Kati tugeze kwa nyanko dadi. Nako miyeo ni nkusoka. Nabye. Mazo kunaba kale nzizi zake ngo yindu ndongereze waka ate cho chanja uru nti gorede nze nene okutuka gorede oboli mu mudu kubanga omuchala wotu kire waka no malirize emirimo cyo no tula oboi nacho linze no wesongeye mu mulyango awe tutandikira gori prepared nze sinaba anko dadi nina abana bali mudiro abana bali mudiro tebagana kulisayo mbao kwata kutai sumulule tai nga yewa sumulule ngato nga wa sumulule tai etai ekoti bisigala muntebe anje ngato ku mulyango yes sir ebaga wali weno yingira no muntu abana bali kulaba tv bazanya gwe baleka kubanga soka abana bebaje okusoka kulika yoddadi kulika yoddadi shwi anko dadi akotukaita kati akeka soka oita oshwi aha kati oita oshwi bejukira oba oli mu mudu already konja koba kali anko dadi nyinzo kubanga yabibade binta usabinji namere nyine njifumbate najja kale nchakola akola ye ta ubera te witegese bulungi chovola abana bange ibintu bigenda balemerera Sagala, omusajja olina okumubalira time. Wadira nga gwe jijjo wajibu. Ntatera kudda ssatu. Aha, kati gwe biri kitundu ng'omaliriza. Kuba waliyo ka emergency. Oba okitegeera? Abaana nga wabateeseteese, obaana jjo mwaniriza balinayo bamulabira nti ee wano daddy akomyewo, baanirize, bamwanirize mangu, bamutikkule, gw'omubajjeko. Ochira babulungi. Macha ina bye bamunyumiza. Anko dadi lipoti. Tokiriza bana baumude. Atubakiriza kunyumiza tata wawe sawezo. Kale ololumu. Omala ololumu. Kubanga sibuli tamu tine egwa kubagena munyumiza olumba musanga ye beba se. Singa bweri holiday. Balinde ku weekend. Obabo omujeno jukira ino kodda. Aliye echeguru tebalira mu kisenge gwe soko omutwala eri yetanda naba ngowanabyedda we munaaviira mu kinaabiro olowooza kinaaba kitya okuba kuyita kubako nfuufu tuli mu kinaabiro kale tuyingidde ekinaabiro nze ng'omukyala kale mpaamu awo ninakula ntya kwekejo okwo kale ndabe ng'embeera atilisiti njigira mukinaabira aha soko mpekale tuyingidde muyisiza oswi soko mpea wembera ya wawo awo mukinaabiro wekajira awo bakaitaka kwiki koza ako kotandika nako olyoko omukuru kakati anko dadi nyingidde nti ekisenge mpo okuyingira awo omukyala nkolentya awo kale kigira embeera kuba olumutu kyokwogera kyokwamba tusanzeewo ng'osirise otidde anko dadi nkati gwenga anko dadi kusaka mukyala ninakola ntya awo maze okuyingiza olumusi kyojiddeko kyakujja kuyingira kisenge naye nze nkututte nkolentya awo paka okutuuka aliwe nakuyingiriza mu kinaabiro Dadi kulikayo. Obugambo obo bukuru nnyo. Kulikayo dadi. Olabika olwaliro lukoze obi. Ensinga eno n'ogikyusakyusamu. Oteredde bulungi awo. Kakati wano. Bw'omutwalira mu kisenge asooka ojja olabe bino. Waliwo bino bye nkutegekedde jangu obirabe nga mugenda. Kati bwe mutuuka mu kisenge talina jjukira talina kyagenda kusangayo. Gwe wayambadde akantu ko naye nga omanyi we wasibye ne watakwata bulungi. Bera kona akagoye ko ngoyina wosiba aha ne watakwata bulungi amazzi wagatadde wali kati gowe fula jawa amazzi kagwe kajangwa jukira wano wabadde otudde ngoli mu baana nayo ino okakuuma bw'omanyika atu ne nga ne bonasi tukawa tekajagwa
naye wano ng'okutamwa okutereeza amazzi kate kwa bute wa womanyi w'okwata wano wakiri omugongo teguba ngomumenyese afazali togira nadi kaluka bute wano agenda kujja alabe ate kiki ekibaddewo kati agenda kujja alabe ekibaddewo Mbeno mbagotezi. Kawalako, gulugwa goti. Umekinga shua, kawalako kada wangu. Iye. Kawalako ikali wakana kakuseko. Haka uwo. Haka uwo. Mkuna mire. Iye. This one day. Ati oswale ribano. Umagalu hao. Chitufu to kuswala. Bote okuswala nga temu chisengi. Olujulu zako wepa. Ibisumuruzo mwe chisenge bibere munde eno. Eri abaganti baagala kulaba kokuleka ngembeera yagizedda. Amaaso g'omuganda olowooza lwaki bagamanti gali mu ngalo. Anti abatanakwata. Azakutte oli wansi akutteko ayagala kusitula ogudde. Okugula okwanjabe. Nkulaba nkuddadi. Kati mbuulira awo ekiddako. Kinaabiro. Masanyalaze gaba gamukutte dda. Eddadi lindako wano. Wano tewateredde. Sokojje wano. Ng'omusitula. Tekiina kye kyetaagisa awo. Tewali nnyo ati na science. Tewaliwo ati wa maanyi. Bakayita bakyako. Kakwiki. Kwozaako. Jukira ako olukamaliriza awo. Mulina ku mulyango awo gwa kinaabiro. Kuuma ekisenge kyo nga kiyonjo. Bw'obanga olina bino ebinaabiro eby'okufuluma wabweru. Kikolere munda. Ate ntya. Oluyingira munda bwe pa! Seerera. Wagenze n'amazzi ogawumuzaawo bulungi gwe making sure olugawumuzaawo bw'oti. N'omanya nti ganywedde. Bwegwa. Aye ddala! Ano! Maama ekinaabiro nga tekyatukudde. Kirenga nseerede. Akantu kokaliyo lukagudde dda. Oli mu kinaabiro ky'ebweru. Ky'ebweru. Kinaabiro ky'ebweru basooka kuggi. Obudde bw'ekiro. Banaawulira maloboozi nga munyumye. Tokubaakuba ku mazzi. N'ogayuwaayuwa. Kutegeera. Awo. Tokyakyala nnyo. Kubanga kabaka akwozaako. Emisana bonna wasiibye olakaasidde. Kati nga muva mu kinaabiro. Genda omusajja omuterezi bulungi mujjulire emmere alye. Kati sayidi awo. Awo wennyini. Mutereeze. Mutereeze bulungi. Avudde mu kinaabiro. Mutereeze. Kyebayita okutereeza omusajja ng'avudde mu kinaabiro. Kumuwerekera. Kuva mu kinaabiro kudda mu kisenge. N'omuwerekera paka mu kisenge. Omekinga shuwa nti waviira mu kisenge. Omukakanyiza omutima. Omusajja akakka n'omutima nga bw'alina by'akola nga gwe ku kibegaabega wano w'oli. Omudda mu mugongo. Tugeze oli ku kitanda. Ali ku kitanda akudda. Ate otuula ku kitanda ng'oli bwesiimuula. Omusiimuuleko. Bw'aba yeesiimuula gwe mudde mu mugongo. Anko Dani, ekintu ekyo tekisobola kubeera ku side way like kati nange nga nze gwawe mbejja ebintu ng'ebyo. Akantu kano ky'ova olaba awo abasinga bwe bakolera ensobi bakakwata bubi. Agenda n'alowooza nti kyalowooza n'oli kyalowooza. Naye abasajja ffe twakula bulala tulina eggume ate tulina olunkulu. Kati ne bwe nnaabanga mpulira nga njagala nkikole naye sijja. Lwaki? Ndi musajja. Nja kweteekamu ako akantu. Naye gwe bw'okitandika nange nga ngoberera. Basajja batini nnyo abakitandika. Ate era amala kusoma mbeera ze. Oba okiraba? Nkiraba. Kati ekintu ekyo kibalansinge bw'otyo. Awantu wano wanyuma nnyo nga tolinda muntu kuwulira kyo. Kuwulira ky'owulira. Wa!
Omukwano gwonna wabe wantu n'okuba kwagala kwennyini okwa bulijjo. Gwe bw'olinda owulire oba mpulire gwe ky'owulira oyinza okusulawo. Kituufu. So singa nze ntandika. Gwe ky'owulira ky'oba ogenda nakyo. Nze nange nja kiyingiramu. Nako daddy, ndi mukyala. Nina kye mpulira. Njagala Uncle Daddy. Nga ntandika nti Uncle Daddy. Biseera ki? Kisinziira biseera ki? Kati saawa zino ondabye omulundi ogusooka. Tondabangako. Ekyo kya njawulo. Naye omuntu gwe twogerako y'ono gwe mwerabe dda. Ne mukkaanya ne mugamba nti tugenda kubeera. Oba muli bafumbo legale oba temuli naye nga muli ba mukwano. Oyo aba afuuse muganda wo. Mukwano gwo ogwa ddala. Kati mutandike na bigambo na bikolwa. Ekigambo bwe kigaana teekawo ebikolwa. Nzize waka. Abaana bali mu ddiiro. Njagala genda mu bitabo by'abaana. Abamu bamanyi okwebuzaabuliza ku laptops mu masimu. Ebyo gwe by'oba osooka okuggyawo. Abaana tosobola bajjawo ku kitaabwe. Naye ayagala laptop, ayagala essimu, by'oba osooka okukwata obitwale mu kisenge. Omwana. Gwe omukyala. Ani abyagala? Omwami. Omwami y'abyagala ennyo. Akomyewo ewaka byebimubuza. Kati bitwale mu kisenge. Kati oludda bw'ati. Mutikkule bulungi nnyo otwale mu kisenge. So bati eyo gy'atandikira abeera eyo. Kati yajja kusigala mu ddiiro bw'otutta ebintu. Akugoberere. Mumanyi n'obayita amannya. Taata gundi, taata Emma, taata gundi. Mulimbe nti essimu yevuga mu kisenge. Ali ku baana wano abalabiriza biki nga be taata Emma jangu essimu yiino evuga. Ate sibola gireeta eyo. Jangu mukwate ku mukono. Pola pola. Aina stresses mulimu byamutawanyiza dda. Kati webeera mukaka munyo. Webeera mukaka munyo. Buli lwasitula eddoboozi bw'ati nga yekkaanya gwe toyogera. Omukono. Sisiriza. Ate omusajja talina wantu walala omukwata. Mukwata kuwano ku nkoona wano. Bakwata ku nkoona wano. Abakyala ndowooza mutulaba. Tugenda maaso tuli ku mukutu gwa Ugandan Lifestyle nga tulina ebamita Uncle Daddy. Era kyagenda maaso nsonga z'amapenzi. Uncle Daddy agezaako okutiwa obukodyo abakyala bwe tusobola okukola. Kulaba ng'ebintu bitambula malidadi sana nnyo. Uncle Daddy, akakodyo akasooka tukategedde. Ennyo. Bakayita kwiki? Ako kakwiki. Kwiki. Hey.